Katonda n'agolola omukono gwe ogw'amaanyi, buli mubereberye mu Misiri n'afa. Falaawo teyamanya kiddako, n'agamba kati mugende. Naye bwe baamala okusimbula, Abamisiri abasigaddewo ne beekuŋŋaanya ne bagamba, yee, laba be tubadde tufunamu, laba be tubadde tugaggawalirako, laba abaddu baffe bonna bagenze, abaddu baffe bonna bagenze. Falaawo n'aduumira eggye bagoberere, ne bagoberera. Mukama yagamba Musa nti ndyegulira ekitiibwa ku Bamisiri. Mukama yagamba Musa nti ndyegulira ekitiibwa ku Bamisiri. Bayibuli egamba abaana ba Isirayiri baba bali mu kkubo, bagenda okulaba nga emabega Abamisiri era emputu zabazeemu. Abamu baavayo nga n'emirambo tebagiziise, basobole okugoberera be baamanyiira obwedda. Bwe baatuuka ate mu maaso ne balaba ennyanja nga tebalina bwe bayita. Musa naye kennyini n'akaaba. Katonda n'ambuuza nti ate gwe Musa gwe okaaba ki? Nati kati batuli mabega, abantu be wantuma bonna ababano mbaleese, ate kaakati mu maaso gaffe ennyanja. Mukama n'amugamba nti omuggo guli okyagulina? Waliwo ky'olina, toli wekka. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba otegere kye ŋŋamba. Mukama n'amugamba nti omuggo guli okyagulina? Musa n'agamba ngulina. Naawe nkubuuza, okyamanyi Katonda gwe oba abalabe bakwerabiza Katonda? Okyamanyi nti bw'osaba awulira oba abalabe bakwerabiza Katonda? Bamanyiira, batya amasabo ne bamanyiira amakanisa. Kiŋambire nti batya amasabo ne bamanyiira amakanisa, batya balogo bannaabwe ne balumba gwe omusabi. Omuntu akukikinalirako kubanga amanyi gwe tolina amayembe. Omuntu akukikinalirako kubanga amanyi gwe tolina majinni. Eyo gy'okolera bwebaba tebakwogerako ng'ayina balubaale abakambwe, gy'okolera bwebaba tebakwogerako ng'ayina ebiteego ebikambwe, eyo gy'okolera bwebaba tebakwogerako ng'ayina amayembe agasala abantu, nga gy'okolera tebakwogerako ng'ayina amajiini, bakusiimulizaako etomi okuga nti gwe oli musabi, oli musabi busabi, gwe amaanyi go gali mu ssaala. Bagamba kale genda onsabire nfe, genda onsabire. Batya amasabo ne batatya kkanisa, batya abalogo ne batatya basabi.